nyanze segawa muri shidi enkola no mukuru atika wikirifu sali emwada muchabita bya rubalato ebifananya ebidala bigenze yo ebyo mukuru wikirifu tugume no mchalo oyo Lydia Jasmine babitaddeyo kati simanyi weba video egena nyuma kyenkanaki kubanga kati sinzi zeyongedde okubeeza enjawulo naye nga zonna aza mukoro nonno mujja gwawe ekigonga si video nga baneeno nonno bagenze maaso ne babeera ng'ebintu babitwala okubeera serious. Mu kiseera kino eno abantu bangi nnyo naddala abayimbi mu mukolo oba beguliddewo omuze gw'okuwasa bannaabwe mujjukira wali eri omukulu Daddy Andre yawasa omukyala Nina Rose n'omukulu Kabako yagenda wali eri empigi naye ne bamwanjula n'omukulu Dax Katero naye newankubadde nti tebyagenda bulungi n'omukulu oyo Rabadaba kati bakirabye nti obufumbo bulimu amakulu era bwetaagisa nonno kirungi nnyo kirungi ddala ddala naye bagambye nti video shoot ne video shooting erimu amasappe kuba otunye ekifaananyi ekyo yabadde amunywegera naye simanyi oba okunywegera kwa ddala n'okubanga nze ndaba yataddewo omukono naye katulinde ebinaavaayo naye nga video eba video egenda nnyuma naye era tekigaana kuva mu video ne bagenda mu church nga Daddy Andre we yayogera fananyi jebiri mugenda mu bichekinge ko buli omwa bitaddeyo munnange omukulu oyo CEO wa Mpaka Records kati ge gatambula ge galiwo andi gasokera ku lifestyle ne kadda ku dependable sibe bulungi mwera.